Gw'okuddaabiriza eddwaaliro lino gwakwasibwa kkampuni ya Nicola Associates era nga gwali gwakutandika mwezi guno gumalirizibwe mu bbanga lya myezi mukaaga kyokka nga guno gwakolwako katono ne guyimirizibwa. Embeera eno y'ereetedde abatuuze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe okutabukira abakulembeze baabwe nga baagala okunnyonnyola lwaki okuddaabiriza eddwaaliro lyabwe kwayimirizibwa. Twali tusuubira okuba nti eddwaaliro singa tuba tulifunye Health Center 3 nga tumanyi nti amasannyalaze n'amazzi bigenda kutuuka era bayitamu nga bateekateeka amazzi n'okutuusa olwaliro tegatuukanga tetumanyi n'abakola ku kitongole kya byamazzi wa kiki ekyalemesa amazzi obutatuuka. Bano bagamba nti mu kiseera kino kyenkana tebalina ddwaliro mwe bafunira bujjanjabi kubanga temuli bikozesebwa nga n'eddagala lyennyini lyakkekwa. Bajja okuzaalira ku ddwaliro okwo naye nga ebintu ebikola ebiriwo tebibamala ate ekirala nga bazalira wabweru eddwaliro baalituwa nga batusuubizza nti eh, mwezi ogw'omwenda lijja kuba 2019 linaaba liwedde. Tusaba abakulu bakikwatako basobole ate okutulwanirirako eddwaliro ligende mu maaso liggwe lisigale nga ligasa bulungi ng'era bwe bakisuubiza. Ye kontwakita wa kkampuni ya Nicole eyakwasibwa eddimu ly'okuyooyoota eddwaliro lino, Patrick Turyasingura agamba nti gavumenti yalemererwa okubawa ensimbi ezimala nga y'ensonga lwaki omulimu gwayimirira. Twali wakumaliriza eddwaliro emyezi mukaaga naye okusanga saawa zino essente nga zimaze emyezi kati tuli mwaka mulamba ate nga ogezako contactinga ne bakama bange nga mu Nicole balaga nti municipal sente tezivaayo. Kyokka mmeeya wa munisipaali y'e Mubende, Inginiya Innocent Ssekiziivu yeegaanye ebyogerwa kontulakita n'ategeeza nti ekyayimiriza omulimu guno ye kontulakita okulemererwa okutuukiriza ebimu ku bisaanyizo. Ekituufu kiri nti bw'ataakuba bw'ataasobola kumala mulimu ogwo mu budde, essente omwaka bwe guggwako ng'etteeka lya Uganda bwe ligamba, ssente zaddayo ku Central Government. Oluvannyuma Tawuni Clerk wa Mubende, Frank Mpewo agumizza abatuuze nti omulimu guno gwakuddamu okukwajja mu bwangu ddala kubanga ensonga zino zaagonjoddwa. Endagaano yayongezeddwayo atandike okukola omulimu ogwo era nga omulimu gujja kuba mulungi nnyo era abazadde bamaama bajja kufuna a very comprehensive package mu kitundu ekyo kyonna kyonna. Doreen Nakagiri ne Enock Tumusiime, bbs Terefayina, Gambuuze.